Chinana munana ptonzumina na CBS FM kulwa msiza kwenye munanga uza chabasa yonaji usunzi rukuli za weba nyoba liridala mubaka manyi bili aviri nziru mas David mikwano jafe aba Pepsi wafujira programu eno era Pepsi juki nantipa kujukize vila wabichi alimu mchisoda ya Pepsi ya Mirinda Mountain Dew kote kane ya Evervest oino kunye chupe yonga ya glass ojage na mkasani kila osanu kule ojakulaba mwechi labo echaka guirao bwechibanga sikia chiri mwechi labo echo togu wa mumanyi mkachokola ako mujja kubera mu code code iyo gena musimu yo wereza messages ojuwereze ku namba 788888 awonno ojja kufuna ka airtime oba bundles ku simu yo ya MTN oba ya Airtel Pepsi bwete bwe kuluuza ako tulamu mikono ja faba go tv kati ya situda makanda negama ti ndoza mwalawe na il classico mu weekend ya go tv jetu se ekulagira dele mipira Premier League ekulaga Italian Serie A ekulaga ne ligi ababinywera yeri mu Spain nolwecho gendo funa go tv mu bwangu dala decode yobere na yobanga ogirina nga tonagiza bujja za bujja subscription yo mukwano gwange ulirenga ebyemizanyo okutambulira bulungi ate kuberako ne katuni elimu abana kakati bali ku mugalo bali waka mubalage ku go tv bajja kubifuna byonna abanyumirwa obuzanyo wabachala abanyumirwa byobufuzi abagala amawulire against yonna CNN Al Jazeera BBC ani byonna jja kubisanga ku GoTV bwete weri atira tuli omune mikwano jaffe aba Guinness kagamba ako bwe nkogera ndoza nawo ulira obuwomi Guinness kati tuli mipira Guinness akugamba buliro labayo ba machi edabike kugejjedde obange kuwomedde sanu kulaka Guinness osikemuko oja kuulile dekende. Kali, abanafe, bandami kago, betutambula na abomu baka manyi bili abili, eranga tu ingride Champions League. Manyi, abasajja java nunuanku wadi wafu nubuwa na nabu ensimbi mu Europe, mubutufu, babuli ya babu erira, kubanga baba pike mipira. Wanoinzo kuulila ligi zimu, mwezi gumumu za nyemu, machi bili, ewebwe bityo, na hivali abasajja baba futi kamwe mipira, luli tuwali tuakavamu mu league, ne tu ingira international break, okuve yunga tu ingira mu league, katuingira mu Champions League kakati tutunotudde mu league weekend yewedde kati tutunotuzeyo mu Champions League era nako no lwalero mpira jija kutandika jukira obudde bwe bulaya bwaki usemuko bwe yongedde mu sawe mwem nolicho gwabadde manyi ntiba omupira gwa timu jo wagira gujja kubira gwa sawa 10 nemu nga fix ya soka ya fuluma kati yongera ke sawe m omanyogo gwa 12 bwabanga gwalinga gwa sawa nyanya nga Champions League wabadde omanyeji ya sawa 5 kati ya lero bulijjo tubadde tulabayo emipira ejitandika ku sawa emunda chika 55 na dale emipira jigenda mu Asia iyo jitiro kubira osawa emunda chika 55 bange bulede chika 5 kwere sawa 2 kakati cheyongeddeyo kitegeeza ogwo kujja kubira gwa sawa 2 neda chika 55 ngaba tugendo kulaba gwa Lokomotive Moscow ngechaza timu ya Bayern Munich nolecho obanga gobadde okusubiride ku sawa 5 bwekimanyi mukwano gwangu ja kusanga kumpiguwedde kubanga mpira gigenda kubirawo mu mbu za mirundi ebiri sawa 2 dakika 55 ne sawa 5 kati ngawe mbagamye nti mpira engereje baba futi kamu tugenda kulaba Champions League match day 2 lero no lwencha luli abaza nyolwo kubiri omanya mweno wiki mugenda kuzanya lwa kusatu abaza nyolwo kusatu mugenda kuzanya lwa kubiri naye atebe mumalirize ebyo aba Europa bayino kuba Europa ate muino kudayo muligiza mwe kati ya Bungereza Man City za nyalero egenda kuchalirie bu France in fact ya tu senada na ye weekend bayino kuchalira kabasi aka Sheffield Wednesday ano Sheffield United twajira byekongera bikabulunjiko kasokanga season nene etandika babade tebanna bakubira dala mupira go twabala bako season iliye wedde na ye bachadde ku Anfield tebala bisebubi ni wangu badenga baba kubyo mupira abasajja baba Liverpool so kati yomani site yejo genda abasajja banene bawanvu baina yingi ni nene baduka tebakowa ate mipira bakuba miwanvu bakubira ku size zaabwe basajja bonna bakabeza so kati Man City gendo gende bu Faransa ngechimanyi tino weekend mnange baina kuchalia timu ya Sheffield ate siwala ku Saturday Chelsea egenda kuchalira Burnley baji kubiyo mpira wasajia watu tunamotu spazo unakuluwa jo gole mkubele gole ya Song Heung-min mpulide naba kola analysis wata andiso kuteka Song Heung-min kumodala gwe gumo neba Mo Salah neba Sadio Mane ntiyo jali nadala sizo nye nabadala wikabulunji Song Heung-min sofa gola asaza aduka iya kale so Chelsea eje jo genda ngechalira Burnley ku
ku Saturday. Liverpool ejja kuchaza West Ham. West Ham ne wankubadde nga Mikel Antonio wawe msajja watu yalwadde yabadde yakubye goal mpitirivu obulungi ennyo nga bazinya team ya Manchester City mu weekend gye twakakuba omugongo. Ate era abadde ku mutindo mulungi Mikel Antonio. Akozesa bulungi nnyo attributes Katonda ziyamuwa. Musajja munene, musajja muwanvu, musajja mulwanyi. Kati mukulwana lwano okuno okupakasa mwakubira goluzi. So aba Liverpool muyinza okubanga mumuwonye naddala mukaseera nga defender wa mwasingo obuwanvu Virgil van Dijk ne muwanvu munne Joro Matip nga tebali mu kisenge. Kitegeeza yo West Ham ejja kubeera eno ng'erika wewevu erinda ba floating amuguli omuwanvu. Mikel Antonio nga afuna gwa masolinga off nga abateekamu omubiri waliwo enjogera y'omulembe guno gye muyite ekibuli nga abateekamu ekibuli nga agenda abayingiramu nga abamaliriza. So Liverpool esamba olwaleero naye nga ekimanyi tino omupiira gwe guli weekend. Olwo ku Sunday bano bamunywanyi ab'omukago Arsenal egenda kukyalira Man United. Man United ng'ekyalina okusoomoozebwa emipiira etaano egiddiriŋŋana tennagiwangula. No emipiira esatu egiddiriŋŋana tennagiwangula ku Old Trafford. Kino nno kyasimba okubaawo omwaka gwa 1972. Nolwekyo mukulu Oleguna Sosha alabika agenda ateekawo ebyafaayo ebibye nga bijja. Ngati ne Arsenal nayo omutindo gwayo gubadde matobotobo. Arsenal erabise leero ojumaga maga maache dako nga tugiraba nekirabika nti nno bakyayina ebizibu bingi nga bwe nabyogedde ku lunaku lwajjo. Ndowooza oboolyawo Mikel Arteta n'asobola okugisalira amagezi kubanga mu kugenda mu maaso ate bagira ebintu nebibaggwako. Alexander Lacazette simanyi oba yeegazaanya okuzanya nga spearhead kubanga eri ku spearhead tabeerayo. Bagenda okuleta cross olusi atuuka kikeerezi olusi nga tannatuuka olusi tatuukira ddala songa namba mwenda yenna gy'afa yenkana. Kasita omupiira gusala center omanye by'okuzimba olulumba bikomye awo oba oyina genda kutaayiza namba yo cross egenda okujjanga w'oli. Kale nno awo waliwo okusoomooza kw'amaanyi. Then twalabyeko ne ku muzanyi Pierre Emerick Aubameyang nga azanyisibwa ku side ya ddyo ekyo tubadde twaludde okukiraba. Ate mu Borussia Dortmund twamulabanga nnyo nga azanya centrally gazanyanga spearhead naye kakati Arsenal yamukyusa nemukubisa akeno nga inverted winger abadde talabika bulungi nnyo. Abadde talabika bubi nnyo nga ayite ku side ya left kubanga bwavuga bwati naayita ku left aba ayina okubigula bwati okudda munda bwadda munda abadda kuguluka okusinga okubeera okw'amaanyi okwa ddyo olwo either nga abakuba mu swavu oba nga abakuba mu kira pass naye simanyi Mikel Arteta ngeri gye yakibazeemu ekyo. Naye ate nakakimanya nako nti babadde no babadde nokubaganya ebirowoozo kumpi zabadde nga mpaka ne sporting director Eduardo Cesar Gaspar Daoud oba kale yakaziwake lya Edu mvubuko ya kubanga mu midfield ya timu ya Arsenal mu biseera bya mukulu Arsene Wenger. Kati besanze nga waliwo abazanyi babiri babadde betaaga Hussein Aouar mvubuko ya attacking midfielder ne Thomas Partey. Kati okusika omuguwo okwabaddewo kwabadde nti tebagenda kusobola kufuna bazanyi bombi basobola kufuna k'omuzanyi omu olondo nga transfer bana atero zigala mu kufuna k'omuzanyi omu Arteta n'agamba mumpe Hussein Aouar. Edu n'agamba tukuwa Thomas Partey. Kati okukakana Edu ya yawangudde ne waleta Thomas Partey. Thomas Partey ni wankubadde nga ayina ebirungo byombi asobola okuzibira nga defensive midfielder naye ate asobola n'okulumba n'okutegeka emikisa egivaamu goolo. Obuzibu nga bwe nayogedde ku lunaku lwajjo bwe twalabye waakiri kubanga omupiira nga bwe nakyogerako wano kankiddemu omupiira buli lunaku ebeera raw material ebeerinze eddakiika 9 okubeera manufactured. Kati ate yo match weggwa eyebe wedde ng'ate olinda eddako nayo ebeera raw material manufacturing etwala eddakiika 9. Kati ebizibu byazze nga bikyuka nga bikyuka nga bikyuka nga bikyuka nga bikyuka era tulinze okulaba Arsenal enerabikako ku Old Trafford ku lunaku lwa Sunday weekend yeno nga balina omupiira gwe balina okuzanya ku lwokuna okwosa enkya ogwa Europa bagenda kweyisa batya. Jukira ngezaako kuwa ekifaananyi eky'obuvunaanyizibwa ttiimu yabadde nabo weekend ne obuvunaanyizibwa balina mu wiiki wakati n'obuvunaanyizibwa balina mu weekend. Bw'ogira n'okikankanira kankaniramu mu weekend n'ogamba abamukamba tuuze basobole okuzanya obulungi mu Champions League oyinza okwesanga ate osuddeko nga bwe twalaba Real Madrid yamala kusula ku Cadiz abazanyi abamu nge batuuziza Cadiz ne bakuba omupiira mulamba omupiira gwabwe gwasooka okuba ku Real Madrid mu byafaayo. Kati kazi babadde beetegekera El Clasico kale baakungudde El Clasico baagiwangudde kakati baba ne bali mu wiiki wakati bagenze Germany kukyalira Borussia Mönchengladbach. Kati ati mu weekend kwegamba ttiimu okwetwalira mu ezo ttiimu ennene
nokubera ne manager to manage tikitegeza kutunula kirimu kisawe mwoka oyino ku managinga ne fixtures zino oyino ku managinga ne transfers olabenti no transfers zino zenetaga zina asobola okujja bulinge kifananyi ekyemipire kigenda okuzanyibwa nsobola okutuza ake tundu tundu lyabazanyi timu nesigalanga yemu okusobola okuzanya mu mpaka ezenjawulo bwembanga ndwaziza abazanyi abawerako ninao backup team ngomuzanyi gojje ku bench abada tula ku bench olusinga nokumusoma tomusoma asobola kuwa kumpi kintu kyekimu noyo abataliwo kakati ekyo kibaita management botunulira machi yokano jamu bubonero busatu nonyuka oba tumaze eyo bulungi nyo buvunanyizibwabo so echi chemvu dendeta ensonga zinozo nanga nzeto roleza ku mpira gwa Sunday Man U gwegendo kuchaliza ko timu ya Arsenal Man U egenda kuzanya ncha mu Champions League ezanya RB Leipzig yo timu sibo tujja kutuza ate jukira Man U chayagalayo win awaka wadde badde echagino nya mu Premiership ne yate ne mu Champions League kubanga obanga oli waka obo ino kusajalatira we kibanga ye echali Theatre of Dreams ngabe bajiitanga Old Trafford kati ate Arsenal yeja kulona kulwa Sunday kyenvudde njagala okugatta awamu byetwalabye mu Arsenal lwakubye byonna byogeddeko olunaku lwajjo n'ebyo byetwalabye ku ttiimu ya Man U bwe yabadde nga ezanya mu weekend baagudde amaliri aga 0-0 ne ttiimu ya banaffe bali aba Chelsea y'ensonga lwaki natandise nga ngamba nti record gye baliko ey'obutawangulira wake emipiira gine giddiriŋŋana ya 1972 kati n'ekituufu kiri nti Man U ejja kubeera muko ne advantage nti ejja kuwumula muko olunaku wakiri lulamba kubanga Man U bengeza nyancha aseneza nya nkeera kulunaku olwokuna kitegeeza opponent abawu muddemu kwa inako chance eyongera kwetegekera naye ate tukimanyi tino Arsenal timu jeza nya ate iyo si ambavu nga Man U jegenda kuzanya olunaku lwencha kati awo enkubaganya y'ebirowoozo n'okulaga obusobozi bwa management mu club y'omupiira awe buvira yo ogenda kweyisotya nga gwe Man U oli ku Old Trafford ochayagalirawo win esoka mu season yeno tenga ozanya Champions League wandi agadde okusigala nga osajjala ata kubanga no match day 2 bobanga wawangula match day 1 nga Man U yakola nga ichali day PSG bu Faransa wandi agadde no match day 2 ojiwangule atenga advantage eri nti oli wawo bobanga ojiwanguli dawawo obo oyongera okunganya obubonero n'okusigala nga osajjala ata ku top of the table kyendowooza nti no Ole Gunnar Solskjaer n'abazanyi oba oliawo n'abawagizi ba Man U kibandi badde baagala kubanga ttiimu yonna esobola okukubira awalala wonna naye ate okukubira awaka kiba tekiraga bulungi nnyo buvunaanyizibwa na ttiimu kujuwa direction kiki kiyeetaaga mu season naye Man U Ole Gunnar Solskjaer buli lwasoma omuzanyi Freddy n'amusoma mu ttiimu yemu ne Scott McTominay mu maaso n'ateekayo Marcus Rashford ne Daniel James fenna kakati tuba tumanyi kiki kyayagala wakiri ekyo kyasingako ku Mikel Arteta Mikel Arteta abazanyi abakyusa formation zazikyusa kikyali kizibu okumanya kiki kyayagala okusamba naye wakiri Ole Gunnar Solskjaer bwakuteekeramu Freddy ne McTominay mu maaso wali n'ateekamu Daniel James n'ateekayo ne Marcus Rashford ng'omanya ttiimu egenda kubeera direct misinde kutula yo kuba kibasi counter attack awo kakati bano ba McTominay ne Freddy nga bajja ba harassinga ba midfielders ba opponent nga bato abalayo ku timu ya Chelsea nga baku harassinga babera bakufubutula misinde mukufubutula misinde baba kwanise tolinga obatasobola kukakana gaba kati omuzanya ali silonga Jorginho ayagala kumala kusiba atatu leo jagaba atali yakasalewo olo McTominay mpira bagufumise em oba Freddy kati yao era olowooza nti no ne wankubadde Man U ejja kubanga yeri awaka ne kwase neri eyinza okusamba bwetyo kubanga bwoleka twalabyeko ku Leicester City nga omuzanyi Thomas Partey ne Dennis Bios nga tebalekebwa kaaganya kwebasambira timu ya Leicester City kubanga Leicester yabadde ku bugenyi timu eri ku bugenyi oba ogisuubi Dr. Kawuki basi okuziba ebibangirizi byonna mu hafu yaayo kyekimu ku byalemeseza Thomas Partey okujjayo ebimu ku ebyo byamuguza era ne bamulimitinga kuba touch bili control pass and move mu mupiira ndoze kyekibeera nga basic kyekimu ku mipiira ebitandikirwako naye si lwakuba nti Partey mupiira tagumanyi naye bwabanga ebibangirizi wagenda okugabira n'okutambulira okay katumala okugenda ku mubwaka tuyoke tukomewo Obadde okimanyi nti mu mbeera eno ey'ekirwadde kya COVID-19 abakyala abazaala abaana abato abalwadde ba cancer ne sickle cells bakoseddwa nnyo olw'ebbula ly'omusaayi n'olwekyo
duki lilo mulanga guno ngojamu binguli bya bulange ngenda kuzomweza 2 musambo okutuka ngenda kuzomweza 3 mwezi guno erango kugabo musayi kujja kutandikira ndala kusawa 3 ezo kumacha okutukira ndala kusawa 10 nemo ezo lweguro ngabikutusidwako Kabaka Foundation wamune banywanyi bayo omuli CBS Radio BBS Terefina Uganda Red Cross Society Rotary Blood Bank wamune nakaselo blood bank Mukawefube w'okulwanyisa omusujja gw'ensiri mu ggwanga, gavumenti ya Uganda ezzeemu okugaba obutimba bw'ensiri okwetooloola eggwanga mu nteekateeka etuumiddwa okusula mu katimba k'ensiri Under the Net okulabira ddala nga buli munnayuganda yeetangira obutakwatibwa musujja gwa nsiri bwakugabibwa okuva nga lumu okutuuka nga nnya ogw'11 2022 mu disitulikiti zino Bukomansimbi, Kalungu, Kyotera, Luwero, Lwengo, Masaka, Mityana, Mpigi, Butambala, Gomba, Rakai, Kiryandongo Masindi nebulisa eranga mukubirizibwa okwewandisa eri ba VHT ngabaze mu bitundu byamwe oba mu makaga mwe yo enteekateeka y'okubunyisa obutimba buno mu district sendala ya kubategeezebwa akadde konna musabibwa ngabwe mugendo okwetangira obutakwatibwa musujja gw'ensiri era mwekuume obutakwatibwa COVID-19 tulwanyisa omusujja gw'ensiri nga buli lunaku tusula mu katimba k'ensiri obubaka buno bubatuusibwako minisitule y'ebyobulamu Mukisera kino ngabantu fena tukubirizibwa okubeera obulindala n'okwekuuma ekirwadde kya coronavirusi CBS ey'obujajja etukomerezaawo pulogulaamu yaffe ŋŋanzi ensulo etuyigiriza ebyobuwangwa olulimi empisa ennono n'ebirala bingi pulogulaamu y'eŋŋanzi ensulo ku Chabasafama Radio Buganda buli lwakuna n'olwokutaano ku ssaawa 4:15 ez'ekiro lindirira abasomesa baakuuka mu byobuwangwa baffe n'ennono ssaako n'okusomesa olulimi Oluganda nga batulambika naffe twongere ku kumanya kwaffe ate Nomwe abana baffe bali mu kibiina kya siniya y'okuna ne siniya y'omukaaga mwe mulidde empanga anti mu pulogulaamu eno mulimu ebisomesebwa mu sirabaasi yammwe ku CBS 8:8 buli lwakuna n'olwokutaano ku ssaawa 4:15 ez'ekiro Eri abantu mwenna abalina omutima omulungi tubasaba okudduukirira Emmanuel Nsubuga ow'emyaka 35 atawanyizibwa ekituli ku mutima era yeetaaga okulongoosebwa mu bwangu ddala okutaasa obulamu bwe muzanyi wa mupiira kooki musomesa era muwandiisi wa bitabo muzira kisa yenna alina obuyambi obwa buli ngeri tukusaba obuyise ku MTN Mobile Money 0772 243 809 oba ku Airtel Money 0754 893 6 enamba ezo ziri mu manya ga Paula Mubiru na Mayanja oba obuyambi bwo oyinza okubuteeka mu Stanbic Bank ku account number 90001 5 5 6 3 eri mu manya ga Nabwete Mehereni oba Mubiru Joseph eri gwe atwa obuyambi obwa buli ngeri mukama kuwa omukisa era akuddizeewo wojje Dabodata Airtel kukona madeko Dabodata ne diri ya smartphones ejasinze okubeera ensava mu Uganda gula smartphone ya 3G oba 4G teka mu line ya Airtel wefunira bonus wa data ebitundu 10 ku buli 10 okuva mu Airtel ku bando zonna eza wiki ez'omwezi ku buli smartphone empya eyungibwa ku Airtel mu myezi 3 egisooka eyano diri ya katawi nyiga sitaemu 75 #h okunyumira double data ebyo byebiruma abayaye Airtel the smartphone network erungamizibwa Uganda Communications Commission Radio Buganda CBS FM Tuchase ya mpola mpola baka manyibiri ya vili Wenjagalu kuguliza comrades waraji Waraji ono mumunyo muomu asogole duwa bakugu Kuwesanyu eramu zanganda Talum ya mutwe eranga mumunyoa okolabulunji nyo emili mujo Tau njisaka mwa kubanga ya kule wa mbirungo ibio mulembe Erao omesa nemi kolo singa owa omugabu de Eri abagenyibo Yakakasiwa ekitongole cha UNBS ntino taina tabu yona Eranga jira mumiuzi 12 bobanga omwetaze osobola genda mu bale kulyo kumpi oba supermarket oba muduka bobango yagala okusubula kuba ku 0755 0650 57 oyino yowaraje go bayita comrades waraje ate mpozi ekirange ekira kivudde mikwano jaffe aba MTN bakugamba nti osobola kubisamu emirundi ebiri MBs zobooguze bobango ina line eya MTN eya 4G nge ina MTN double kyo ino kola nyiga *M50*M0# oba genda ku visit
oba genda ku my MTN app oji downloading osobole ogoberera enteekateeka yonna prompts ngabo zijja zonozi goberere osobole okugabana mu enteekateeka eno mikwano gyaffe aba MTN gye balina ya Dabro mpoze ekirango ekirala kivudde mu bannaffe aba Yuvraj International banono bakuleetera bakuleetera pikipiki TVS 125 kakola nsimbi era nga eno piki ngumu mpangaazi ate nga esobola okugumira enguudo zaffe kilomita 10 oteeka mu liita emu yokka ng'ogenda ng'opaka sana ddala gwe ayagadde okugula okuvuga boda boda ne bakugamba nti genda ku dduka lya Yuvraj International edduka eryo liri wali ebanda ne balina n'amatabi e Masaka bali awo mu Nnyendo okwolekana gy'agenda complex balina n'ettabi eddala mu ndeeba wano mpozi na wali e Nansana ate obagulako piki bakuwa liita 5 ez'amafuta nga zabwerere n'otandikira okwo banonno bazze kumala obwavu mu Uganda kati bakubira ku ssimu 0704 50M 6 ate nga bakkiriza n'enteekateeka eyakibanja mpola ekirango ky'enjagala okugira nga nkomako kyekyabannaffe aba RNG Power Center RNG Power Center bongera okujjukiza gwe omulimi oba omulunzi bomba ezikanyuga amazzi okumpi n'ewala ng'ofukirira ebirime byo oba ng'ofuuyira ebisolo byo baazireese bomba zino ezimu zikozesa amaanyi agasola endala zikozesa amafuta endala zikozesa amasannyalaze ne bagamba nti baaleese n'obuuma obufuuyira eddagala ku birime obukozesa ne irrigation nozzles n'obuuma obukuba kasooli kw'oteeka obuuma obwoza mmotoka ne generator ku miwendo egisaliddwako bakanika ne spare abamuyina era nga wali emukono kulinaana mukono resort hotel mpozi na wano ku Rubaga Road okumpi ne Olix petrol station sobola bakubira ku 0702 37 87 77 oba 0708 86 10 04 ebirango ebyo nga mbiyimirizaamu tubadde tukyagenda maaso n'olugendo lwaffe olukwatagana ku buvunaanyizibwa clubs bwe zirina okuva mu weekend eri ewedde then okuyingira wano mu wiiki wakati we balina okuzannya mu Bulaaya ate ne weekend ejja mwe bagenda okusisinkanira okubbinkanira mu ngeri ez'enjawulo mu mpaka ez'enjawulo kati we tubadde tuli nga tuliko ku mupiira gwa Arsenal ne Man United gujja kuya ku Sunday naye nga tulina okutegeera obulungi olina okuba nga otegedde obuvunaanyizibwa balina mu weekend wakati n'engeri gye beeyisiza mu weekend y'ensonga lwaki njagadde ensonga eno okugigatta awamu kati wembadde nkomye nga tumaze okutegeera ekifaananyi Man United weeyimiriramu okusinziira ku bazannyi ababa bayunguddwa of course obunafu bubeeramu mubeeramu of course bakyayina obuzibu wano mu kuzibira weebuli naye ate Arsenal nga bwe mbagambyeko nti okuzibira kwa Man U kuba kwagala nga olina namba 9 bamwenda bano nga gwenjogeddeko Michael Antonio oyina oba Tammy Abraham oyina oba Danny Ings wa Southampton bamwenda aba balina central presence mu defense ya opponent awo singa ofuna essajja nerijja neyimira wakati wa Victor Lindelof ne mukulu captain Harry Maguire singa osobola okuwulira ebizibu ebibeera awo naye olw'okuba nti nno tiimu ezisinga e Bungereza tezikyayagala nnyo kuzanyisa namba 9 naddala tiimu zino ennene bamwenda abandi baddewo babeera beemulula ne bavaawo kyova olaba nti nno oluusi obunafu bwa opponent tebutera nnyo okuvaayo bulungi ku lw'obulungi wa booyo aba avuganya so kati wete wetugenda okulabamu omupiira ogwo ku lunaku olwa Sunday naye nga Man United eyina okuzanya olunaku olw'enkya ng'ezanya ne tiimu ya RB Leipzig batuuse dde Bungereza Julian Nagelsmann yabyeweredde dda n'abagamba ye tajja kuddaawo mbu ate agenda kubalumbirawo kati of course era tuba tusuubidde Fred ne McTominay balina okubeera waawo wakati kubanga ku tiimu ejjokulumba nga RB Leipzig kijja kwetaagisa mulwa kuba ate RB Leipzig balina sharp counter attacks ezo oluusi ezinza n'okwebalama mekanizimu gy'otaddewo mu makkati nga bwe tulaba mekanizimu ya McTominay ne Fred ngeri gye beeyisaamu kasitoba nga olina slow build up awo McTominay ne Fred oba obaleese nga bwe twalaba ku PSG bw'obanga enzimbayo ey'ennumba eri slow awo McTominay ne Fred tosobola bayitako naye Nagelsmann ne tiimu ya RB Leipzig balina mukoka pace oluusi ne makkati beebalamamu ne bakuyita ku wingi balina movement engeri gye beetalamu ewudiisa
bakole bintu bingi era ndozo mpira kugija kuba mukuru nyo eri abawomerwa mpira omurungi naye ate nabo aba inako teams bayina mu interest emukwezo ebiri butudda kusaidi ya Champions League okutwaliza wamu lero tugenda kulaba emipira juwera ko Liverpool eri munsike Liverpool genda kuzenya timu ya Midtjylland Midtjylland ino beba champion beri egindi eno e Denmark na ye batondi wawo miaka nga abiri ejiise kubanga ba 1999 na yebo engeri jibazimba mu squad yabwe basinzira ku statistics omuzanyi bakutekako engeri jibakunonyerezako ne bakola ko data analysis okusinzira obogaba ogaba otya quality ya passing eriyetya boba winga quality ya crossing eriyetya sisi kumalaga iwawo nokalakata cross no iwawo aha ebibyo nababye nenga batunulira analysis batunulira statistics ezo boyo batwe bakolamu abazanyi babwe ne timu yo nabwete buyekola naye Jurgen Klopp yali egomba da timu eno akasera ke yava mu Borussia Dortmund ngali mu sabatiko yali ayagala okugenda yo ayongera kwitegereza abasajja baningeje bakolamu emirimu jabwe naye atawo yafunira mulimu gwa Liverpool okusinza ku bigambo bye naye era okumanya yali abegomba kyeva abajjamu n'omusajja ono gundi Thomas Godmark ye yugubale singa specialist mu throw in okumanya emirimu mpira mingi ono yiba amulese Thomas Godmark kuyamba Liverpool mu throw in kyokka gwe mulimu gwe kati awo bamujja mu timu ya Midtjylland na Midtjylland yagenda kujja ni wankubadde timu ntonga bwe mbagambyeko ekuba mu Champions League mulundi gwayo gusooka naye atenga ne match day 1 Atalanta yabakubye goal nya ku bwerere bagenda kujja ku Anfield nga bamanyi nti no bajja basusumbule diba naye bayinza okubeera mu kali kubajjukira mu 2016 mu mpaka za Europa bakubako ku Man U goal 2-1 ne mu playoffs za 2016 era izuze nyini bakubira mu Southampton goal 2-1 so tumanya bayinza okujja nga balina okwekkiririzaamu okwenjawulo Liverpool oba ogisuubidde okukendeezaamu ku kumaanyi abazanyi abamu bawummulemu naddala mu kaseera kano nga tukimanyi nti n'abazanyi baabwe abasinga abatambulirako ensonga bali ku ndiri by the way nene ejja kubeera challenge ya ttiimu ya Liverpool kubanga ebiseera ebisinga ttiimu yonna okuwangula ekikopo oba okola obulungi mu mpaka zonna abazanyi baayo abatambulirako ensonga bonna balina okubanga balamu luli Liverpool season eno mwewangulidde Premier League Nesono ili ye mabega mwe wangulira Champions League abazanyi abatambulira kensonga ebiseera bisinga babanga wo yabali nga bwaba wataliwo abeera omu oba Mosala Sergio Ramos gwayodde ekibega bega namutandagire nume yekigo oba naye nga atabalala Firmino ne Sadio Mane nga webali Sadio Mane lwalwadde Mosala abeerawo ne Firmino awo nomanya nti nekitongole kitebiwe kiri atenge ne mabega bobanga wano makati kati olusi Jordan Henderson nga yataliwo naye nga back oja kujisanga nga Virgil van Dijk abadde mpajiruwaga nga abeerawo buli kiseera ne goalkeeper Alisson Ramsey Becker so abazanyi abo ngeri gye batandise okulwalalwalamu kiyinza okuleetera Liverpool ebizibu gye bujjakawo tugenda kubalinda bulinzi tulabe engeri gye banakihandolingamu ate nga ne identity yaabwe engeri gye basambamu eringa eboola abazanyi baayo bennyininnyini kubanga yadde Diogo Jota omupiira agumanyi ne Diogo Jota si Sadio Mane yadde gundi yaani ono omulenzi bayino no mulenza kuba akawerekerawo oba Oxlade-Chamberlain kale omupiira agumanyi naye tuyinza gamba nti Mo Salah ne bwatasamba kasita Chamberlain waali obalabanga banjawulo kabere famini yennyininnyini baleta juzi takumi minamino te tubadde tukimanyi nti n'oligundi munna Kenyon yafuuka omubiriji naye abadde waali ninga bonna olaba baleta kyanjawulo kukyani kukya famini so enzanya yennyininnyini yeboola abasajja bana ba yeboola Liverpool nuwankubadde nga yenzanya yaabwe kati awo jibanakoma obutabira na bazanyi batambulirako nsonga bukine yongera basabe busabe kigira kikoma obo oli akuvijo Van Dijk kubanga banabalala bonna babadde basobola okola ki okubatetenkanya nti luli joroma tupuno babataliwo ojja kudira Fabinho no Brazil omusike mukaga omuzi yo kemabega atule mu center back wali ne Virgil Van Dijk wano wakati tia gari kantala yazi akwatewo ne gwabali wona ye rusi ne James Miuna asobola kujja gyoge wa Nada munga wali na ye babana tan juna banga gufuse muze kutandika okulwaza abazanyi bana batamulira kensonga kiyinza okubaletera embeera etali ntufu nenga bo bagenda kuzanya wona kuno lwalero
katubali Suzani esanyu anti okubali na tani kokoze sapewe wallet obula mubwagonda kitufu nanga bwe naji downloading yanyangu izo kusasulira yaka tv amazi okugula airtime owe mikutu jonna data bundles no kusasula emisolo kubisale ebichasinzo okubera wansi olaba ne wetuwerereza ko sente no kufuna eyangu atenga yesigika mwana watu ne school fees katikwetu zisasulira atena ji downloading oboli kuchi genda ku Google Play Store ono nyepewe wallet esimu noti mnana noti noti avidi asatu avidi etali ya kusasulida payware secure reliable convenient. Hello Uganda, Cairo International Bank katiafuse Cairo Bank Uganda era tuvuddeyo okukulaakulana naawe. Okukulaakulana naawe kitegeeza okuteeka ssente mu ebyo by'oyagala okukola, okutuukiriza ebirooto by'ebinene, okutereeza ebyenfuna byo amangu ddala, okusigamu ensimbi ng'ogaziya bizinensi yo, okwongera ku ssente z'otereka buli lunaku, okwongera okusigira awamu naawe ensimbi. Cairo Bank Uganda, growing with you. Olw'okubanga tukukkiririzaamu, Fed Bank evuddeyo okukulaakulana naawe. Kyle Bank Uganda, erungamizibwa banki enkuru eya Uganda. Era ssente zonna eziterekebwayo ba customer zikuumibwa ekitongole kya Deposit Protection Fund of Uganda. My friend, you break the TV. What's wrong? I was promised great football by... But look at this, waste of my money. Have you tried GoTV? They have value for money. Do they have La Liga? Yes. Serie A? Yup. Premier League? Yes, and great quality too. Wow. This new football season, get your money's worth when you get and stay connected to GoTV for football worth watching on our revamped Super Sport channels. GoTV. Live it, love it. Ofude omusawo omusawo gambiki omanyinze njagala omwana bamanje omusika bana boyina bossi bana nzere omusawo sagenze yonde shua siri lubuto ekiki toli lubuto kyogambe banga litumaze wano mulo kudown lyonna mbadde malabudde omusajja nga mfubye munange nze mbere najirabirawo customer kuumuza ku mulimu nti toli essential staff ha ne manya nti je tulaga tebijja kuba byangu kogwe awoze ne ndentanira enkola yentegeka yezadde yomulimu wama ensonga lwaki to kya byagala Neda nawe, acho tishina chikwatagana na bino. Neda. Nawe bambi, soka nompulirize. Embere nukegwe, tuja kufuna omwana, nga tuwetekese bulungi. Nga nawe olichuwa antio mwole mjeguli. Mchisena chinoga na chumanyi mbela ya biamfuna mwene mbela. Urufa njimaru kuzindibu mbunwa demuno kwa COVID-19. Aba fumbo, muku bilizibu kwe tandile nye nkola yente kika yeza deyo mwole mbe. Musomuru kwe waru kuzala abana bimuteteke kede. Enkola zino, tezina mulabe buneri mundu wazikoze sa. Irango mchala wabaya galu kudamu kufuna uruguto. Alikirawe enkola java deko, mangu dala, adamu na afuna uruguto. Mkola zino mulimu, empeke, empiso, akaweta akasimwa kunabana, ubukoze sobu pira. Enkola zino, osomuru zisa ngamalu aliroko naga kulioko. Ububaka buno, bukutusi wako, ekitongole chebi obulamu, ngabayambi wako, USAID, Uganda Family Planning Activity. Yellow Beat. It's a funny remix, double sin. Twice upon a time, I got my phone. I put him busy, and then I said, and I have time with it too. So I called you my friend. Faska, did you know? Did you? Yeah, and we MTN double 4G remix. Nigga star, emu tano noti star, emu noti hash. Owa kuzesa my MTN app. Okuteka kubando zaburi unaku. Ono zikubisibu eme minundi evidi. Kula idea ya 4G. Everywhere you go. Empty. What that means more fire. What is up? What's it that we need? Everywhere you go, MTN. MTN, erunga mizwe chitongole cha Uganda Communications Commission. Mukasera kano ndoza abana mwabaziza yoko somero na dalaba finalists naiga omo ebadde kusalida magezi ntino genda ogule omo ku supermarket eza tekedwa muteko ogwenja ulo ofise ko siringi 13 bobango oguze omo bleach negwe nawe achali awaka na walala wonawe mukolere emirimu ba makanika bakanabe omo no mumukozese kubanga agubulula bulicho luoza ntino kibadde stubborn ntino kibadde kigubye nnyo ate mikwano jafa ba commute bongero kujukiza commute app weri kusimu yo mu Play Store ba mu App Store chigamba commute chirike o MUTE ngaba gamba nti gwagende ngende mpamvu downloadinga commute app weno osobola kubookinga jiyagala ugenda bobango genda Masaka guli mutwala gumune kitundu gokka nga obookingira kusimu yo kwenyini nyini
motoka jogendo kutambuliramu bajikuweereza namba yaye ya number plate ne bakuteerako amanyagana ajivuga ne namba ye ya simu ne sawa zene simbula ne ngudo mwegendo kujita ebyo nabyo nabyo nango bikola biri ako simu yo nokusasulo sasulirawo ne receipt yo nojufuna gongo linda lugendo lu no bango bookingira banno tekina buzibu awo naona banafe bana ba commute baba bakimazedda okukitaayiza kiri safe atenga tujja kufuna mu buzibu temuli bulabe ateranga company yenye nyinyi esigala emonitoringa entambula zo zonna paka lwotu kajolaga beba tonno bagaddo kwanguyiza kubukinga nokutambula obulungi ateranga oli safe osulugenda ku kizimbe kya Haji Makanga inalukolongo bobango inacho yagalo babuza oba osulubba kubira ku simu 0758 mukaga 3 2758 oba 0783 mukaganya 3353 commute app gidownloading osobole okuganyulwa mulembe guno gu omutebi gwa IT osobole okutambula nago obulungi ate walu company bajise mogo eno eriwo ngo rutindo olukugatta kuchiduka kiwandi yagadde ekyekiroto kyo kiwandi yagadde okuvulumula kati bo bawimirawo wakati gweno okula nabe endagaano kati kibakola ne bakugamba nti ne motoka eyo ya sente weziti gweno ne bakubuulira nti ja kusasula ku kibanja mpola nga mukola endagaano nga bakulya zoyina kusasula na buli banga ki gwengo kuwata kiduka kyo ngovulumula ngo ugenda kale no company eno ya mogo bweba tyo bweba kulowoze zako era osubuluba kyalirako ku matabi gaabwe wano mundeba ku Martin's Rest Inn mpozi na wali nakawa ku Premier Complex osubula noba kubira ku simu 03 ana 5800 mikwano jafawe bekwate osubula okwanguyirwa okuvuga ekiduka kiwandi yagadde mu bulamu obwo atenga munange tewepise akasente munaye nakuzino kazibuzibu obwo osubula kusasula ngane interest bakujja kontono ddala kasita mukanya ebirange ebyonga bimaliriza tuchagenda maso ne Champions League tugenda kulabe okuva ku kibinja A kutuka ku kibinja D olunaku olwalero Lokomotiv Moskova egenda kuchaza timu ya Bayern Munich bagulawo nga basabula timu ya Atletico Madrid baji sabula goro nya namba ku bwerere kale no basajja bazibuddala Hans Flick ingereja atendeka mu timu ya Bayern Munich ya chikanga bwa mpira bagu kubira dala season yewedde era chuchina jukirwa ntino ye timu ya sosi okumalako season namba ya Champions League nga tokubidwa babu kubi muntu atinge kubira dala ne kunoza sibino bya ganti baba gwiride kale no bwebati batandise lero kusawa binda chikatano mutano bagenda kubira munsike Russia nga bachalide timu ya Lokomotiv Moskova eranga tebaina nyo nkenyera eriyao ntino ba baba ino buvuno buli awo butisa naye atera Bayern Munich ngiri jetendeke bo musaji ya jukuliramu abamanye cyo kukola kubanga ono muzanyi Alfonso Davies mu Canada yali mukonga omurwade naye kimanye ntino bayino mu France Hernandez bayina Alaba gwatira kuzanyira mu center back asobola kwatayo mu namba 3 awo kale olabanga oli awo kinzo kutabakanga nyo Leroy Sane guno gusubide ntina jagutandika olwokuba nti ate oboli awa inzo kubawa wawo ne Thomas Mura ne Robert Lewandowski mumaso wali Corentin Tolisso abirenga awerekera awo timu esigalanga ya manyi niwe bange na injuries oba obulwadde dubulalo bwenjawulo mu kibinja kye kimu Atletico Madrid yali waka wegenda okukyaliza RB Leipzig RB Red Bull Salzburg okuva eri mu Austria eranga mpira guno bandi yagadde oguwangula okusigalanga betadde mu muteko mutwabateekanga ebibinja byakakwatibwa kubanga twagamba nti kino ekibinja kirabika Bayern Munich ne Atletico Madrid bebayinza okukivaamu naye kati bwe kibanga Atletico ya match day 1 bajikubye ndoddo bandi yagadde okutandika ku sizoni yaabwe nga bakuba timu ya Salzburg si lwakuba nti no Salzburg anyangu ni lwakuba nti bali waka kujja kompozi bafunyemu enkenyerawo Diego Costa yalwadde kuoteka ne Yannick Ferreira Carrasco ne Luis Suarez bamtademuko mu squad naye aina muko enkenyera oboli yao Joao Felix yanatandika oba banamkubabiso awo berenga bawerekerwako ba muzanyinga koke wano Lorento kuva makati abadatero kuteba kugolonga sinza midfield wali Herrera wano Injo Korea back Kieran Trippier Stefan Savic Felipe Brazilian ne Rodri obasubide okumala ikisenge awo kale no banafabu nabo basubira kuyimirira ate yo group B Inter Milan naye yagala win ya yesoka kotekane Real Madrid era ze team zetwayogerako nti kujja kentanya
zino zetimu zandi badeziva mchina ichibi inja. Na ye chie uunyisa Real Madrid wajugu kubila waka abasajja bali aba Shakhtar Donetsk. Kale no Shakhtar egena kuchaza timu ya Inter Milan. Inter Milan nga naye ine nyonta yayo yandi aga Dr. Andika ne win kubanga Antonio Conte mtendesi wawe abazanyi wala Lautaro Martinez abazanyi nga ba mboli mboli uniyalimu timu ya Man United Luka Modric. Ii bandi ya gadi nabu kufuga nyako ko watibi ntu yondaba nabide kila Juventus ya Italy. Kale pirogo gugenda kubera gwaka asameme Shakhtar ngabo ojimanyi tira kuzanyisa nyaba vubuko kuva mu Latin America kusingi ya dalaba Brazil bagala nyo ball possession mpira babera nagwo echenja ulo chivaina mu nti intensity ya wili muko wansi pira gwabwe bagusamba mungeri ya kudali imba ichitegeza nti no bobera ni organized defending obo subola okubale mesa kasitoba me ibibangi lizevyo ne kasitoba leka ni waka kana ngogenzi ligi ya Itale yaliko nzibu emabega keri nga ensamba yabwe tebakulekera bibangirize neka akati ligi yatandika okwetamu ero obulira na magolo engeri jiganyoka mu bateba amagolo lukunkumuli ne chikulowoze santi no bayinza obutabakaliga nyo kati wotakaliga timu ya Shakhtar Donetsk ngeri waka ojja kuboji ise mpira guno guja kwira saa 2 na chika 15:55 olwa lero kati atolo ku saa 5 mulio kamera ya Madrid ngechali de Borussia Mönchengladbach wali mugwanga eriya Germany. Group C FC Porto gena kuchaza Olympiakos atene Olympic Marseille echaze timu ya Manchester City pira juno jombi jakubira jasa tano ezekiro eranga tuchimanyi tine nakuzino Manchester City bintu tebigitambulira bulungi mpira kugenze kujitabuka tabukako erane botuni ya Premier League omulundi ogusose mu byafa bya Pep Guardiola ngo mutendesi kuva 2008 tabiranga kona bubonero butini bwebuti obubonero 8 okuva mipira 5 ejugulawo twalaba ko kubonero obutono bwebuti mu timu ya Man City na ye echechali kisanja cha Manuel Pellegrini kakati Pep Guardiola alabikanga agenda ngaka oba sicho nga abamuvuganya bebe yongedde okumuyiga kati tanaba kufuna plan B kyekimu kubimutataganya era ne mu Champions League twamulabye okubira ddala ku Olympic Lyon engeri jamu juzi ate twalabye ne match day 1 bwade bachaziza timu ya FC Porto tebalabise bulungi kati bagenda okuchalira Olympic Marseille etendekebwa Andreas Boas nga amyukibwa Roberto Cavallo. Roberto Cavallo bagize bompira gwe bungereza mujukira yali akuba mu center back awo mu timu ya Chelsea mu biseera bya Jose Mourinho. Kale bagenda kubasisinkana olwalero naye nga obuzibu bayina obuvune abazanyi Sergio Aguero yazeyo kundiri abadde amaze emyezi ena takoonako yakadda akyali mwenkenyera tanabafuna na sharpness ye nga bwetugimanyi fenna kati ate uyo yazeyo kundiri ajja kumala omwezi n'omusobyo Kevin De Bruyne twamulaba juzi nga awenyegera yavana ku bench kote kana Alexander Zichenko bava ku bench olwokuba bali bakava mu buvune simanyi oba bafunye fitness levels ezibakkiriza olwaleero Gabriel Jesus akyali kundiri Aimeke Laporte Nathan Ake Fernandinho kale kugamba buvune bw'amaanyi ddala atenga tubadde tulaba mpira gwe Bungereza Pep Guardiola gula bikango kugena kumuka rubirira kubange Bungereza teringa Spain oba Germany bajja kuko bakibasi abo bote tebayina nsonyi bo kibafaako bafunye result bine byo ganti result jetia oba etia tebabifaako kakati bajja kuko bakibasi bakwate counter attack ate Pep Guardiola tayagala kwata counter attack kubanga counter attack kisoka bwokuba counter attack kitegeza ne opponent agenda bwagukubaka agenda kukuba counter attack kati mpira guberenga rugby end to end bano babatwala bano babaza atinga ye Pep Guardiola munonoi ayagala controllinga match kati wechibanga bya kuyuga buyuzi kudeno neno abata inawo control echo kubiri aba abazanyi baba bava mu structure kubanga ensamba yo mpira eteko kubanga structured muyimiride mutyanga muyina muyimiride mutyanga musudde kati awo Pep Guardiola alabanga abyekanasa n'okwekanasa tayagala kutunulira ku counter attack ezo era kyovola abantu ne mupira gwe agukwata nagugaba ntinoye yandi kute counter attack atuka na slowinga down ngalinda kuba teammates kati jamuko mokulinda ebungereza basimba abantu 11 mugolo yawe ogenda guisawa kakati bino byonna byongedde okulaga ntino Pep Guardiola agenda anafuwa ayinza okubanga asigadde wa amaanyi na ye yo league muyagenda obukodi obwe tebukolamu sirwa kuba nti league omupira gwe kuba musukuru munnyo mu bukugu wabula bakuba omupira omukutize tosobola kubayitamu mu mpita mweyo buli lwosiba mu nosala noza nyadda yagono passes na bichi bonga wateka uchi basi nga bakulinda ogenda kuyitawa
olujiranga wakwata counter jami vadi goalkeeper to beat nga kutukosa ngabi wedi 88.8 CBS FM Scovia Namba kwa Scovia ya bulidewa Scovia Wanji mama Ovawa Abagenye bange bafenjala Mama mwana abadde akaba mva kumulongosa Na hicho kitwala banga che Kale nyambo juri abagenye bange mmere ngabwe mbafunire ebyokunywa Kale mam Scovia Wanji Ogenda wanga tonabye mu ngalo Oyino kunabanga mu ngalo ngo kosa amazzi ne sabuni ngo vo kulongosa omwana nga akoze obubi Okwe walokwatibwa nokusasanya endwadde Kati gendo nabe mungalo noluva nyuma otwalira abagenya amazine sabuni nabo banabe mungalo nabanga mungalo buli jongo kosa amazine sabuni ngobo kulongoso mwana nga akoze obubi nga tonalisa mwana ngobudde mukabuyonjo obanga tonaba kulya we walokufuna nokusasanya endwadde naba mungalo wewe nyegwe nabagalo abo okutawuka entakira malwaliro okusasanya sente mukwejanjaba kono okuono nobudde naba mungalo Obubaka buno bukutuusibwako Ministry y'amazzi wamu n'obutonde nga bawagiddwa UNICEF ne banywanyi baabwe abalala. Akazanyo ka Plascon Paint and Win kakomyewo. Twagala tumwe ku kyetukuddiza mu biseera bino ebikambwe. Gula buguzi langi ya Plascon eweza 10,000 jamu scratch card. Gitakule ojjako code gy'obaweereza ku 7,970. Ogena omukisa okuwangula akakadde kalamba buli lunaku. Abawanguzi bafa ba buli lunaku bajja kufuna omukisa omulala okugabana ku bukadde 5 buli lwa Sunday ku 12:00 n'eddakiika 5:05 ku NBS TV ne bukedde. Siga ngabwo wangwe ne Plascon Color your world Nyumiruwa international money transfers mubuliwo Awateli chikukugira ku Airtel money rero Funa sente Okufu mu East Africa, South Africa, Europe, Middle East na America Buterevu kusimuyo Okufuna sente ku Airtel Azisindi kebulaya Alinoko sa mobile money agent oweri Oba okusa mobile app Oba website Na sindika sente buterevu kunamba yo ya Airtel Okufuna sente kwa werere Atengo subulu kusindika sente okufe Uganda Eriabo Uganda na abemi kwano Mu East Africa, Ethiopia, Botswana, Zimbabwe, Malawi, ne Zambia Niga Star M *85*#. Olunde international transfers otandike. Airtel, the smartphone network. Muriano Lexis amwezo mzimaleo mangu, nange kangende njo zengoyi. Lete mumalira o. Kale mama. mama tumumaliddewo. Tumsikire ye, wana maliro koza ija kubeyidde. Leba na mwela wa mchafuwaza wanuona. Mama, mangu wago mazoko zengoye. Lama zeda. Ati juzi seza omu. Omanyi omu, aje mangu wa mabala mungu echo. Wala basiziru wako onze. Kale, tumalizo kufumba Rolex seyo. Tulungo se wani. Omo removes tough stains faster. Double data. Tene kukwene madeko Damo data ne diri ya smartphones Echasi nzo kubaira nsafa Mu Uganda Kula smartphone Eya 3G over 4G Teka mula ini ya Airtel Wefuni na bonus wa data Ebi tundu chikumi kubuli chikumi Okufa mu Airtel Kubando zona Eza wiki Ezo mwezi Kubuli smartphone ya mpia Eyungi waku Airtel Mumieze satu wa jisoka Eya no deal ya katawi Nyiga Stai mumu samfutano Stai muenda hashi Okunyumiro double data Ebi bebiru maba ya ye Airtel, the smartphone network. Elunga mizibwa Uganda Communications Commission. Extraordinary could be right there in front of you without you even knowing it. It's something unique, rich, and rewarding. Full of character. A bold expression of flavor like no other. Expect extraordinary. Guinness, made of more. Alcohol is not for sale to persons under the age of 18. Please drink responsibly. Radio Buganda, CBS FM. Ebyemizannyo okuva mu nsi yonna by'okyawuliriza n'omulangira Dawudi Rumansi mu pulogulaamu Eriiso ly'ebyemizannyo ku 8:08 Chabaso Fama Radio y'obujjajja okuva ku bbalaza okutuuka ku Lwokutaano nga bikutuusibwako Pepsi gula eccupa ya soda ya grasa ya Pepsi Mirinda Mountain Dew oba Eververse ofune airtime ow'obwereere ne MBs ez'obwereere weeyagale Pepsi, for the love of it. Wamune Go TV, zabu jende koda yo. Oru onyumiluwe binono govyo mpira. Wamune New Guinness Smooth Ntabaluganda, Uwanda Madala. Guinness, made of more. Omwenge tegutunduwa, elia ubali wanswe miyake kuminomunana. Kale, Guinness, Go TV,
ne Pepsi ye combination etutambuza mubaka manyi biri abiri timu ya feye gwanga cranes yabana abagusambira wana waka yitidwa olokusobola kwetegekera omupiira gwa Africa Cup of Nations qualifier omwezi ogujanga gutandika na kusomwezi nga 12 mwetu gendo kubira South Sudan nga tuba kubira wali mchisawe cha St. Mary's wali ekitende olokuba nti mu Uganda CAF yagenze okunonyereza ngebisawe ebiriwo obirungo byabyo tebimala nga ate cha St. Mary's kitende cha St. Mary's Stadium ekitende nga kyekisinga kale tujja kuzanyanga 12 omwezi ogujja waitewe naku satu zokka ate tudingane ne South Sudan wali bagenda kutuchaliza wali Munyayo Stadium wali Nairobi mu Kenya ndoza enyonye mpangise obo liyao eyinza obutabira nnyo ya mugaso ngawe twali nga tuzanya Lesotho bwetwava wano paka Maseru Lesotho ne tujukube diba homa ndiawe na ukubanga wano kuva in Nairobi okuva wano Entebbe ku kisawe ogende Nairobi singa dakika 40 mu banga awo so ndoza kijja kuba kya mugaso tu ndoza abasudani wano twandiri nnyina bonnyonyi twandi booking dewo nga tituna bana kusamba kuba kyaza omacho olugwa abavubuko lwe yiwayi wako kutuzi nga bakwata bisawo byabwe basobole ensobize waba eziba zikoleddwa mu luzanyo lusoka bazigololere eri Kenya ndoza kijja kutubelera kyangu baleme kulwa mukubo naye kubavubuka abayitidwa waka Allianz na Fian goalkeeper kote kalu kwa Charles Mpozi ne mutakuba Joel beba yitidwa abazibizi Ndahiro Derrick onomzanyi wa Sports Club Vira Garuwango Disan yake gata ku Vipers Paul Wira na yuwa Vipers yavamu Police FC Mandela Ashraf ono wa URA yaliko mu timu ya Sports Club Vira yaliko ne captain era Dennis Iguma kati alimu KCC bazemu ne bamuyita oluvanyoro wa Kabanga Kato Samuel onomzanyi wa KCC Musayi Muto akuba mu center back kote kale mulangira Murishidi Joko yake gata ku Express FC ne Halid Lwaliwa captain wa timu ya Vipers na yeye aitidwa central defender ne Patrick Mbowa na inga central defender mu timu ya URA kitegeza Mustafa Mujuzi olebika ogenda wigoba wika jobuze ko Richard Kasaga yagenda avampola mu kintu katta kya ulizika nolecho nayo Mustafa Mujuzi werwane kwa atwali okoze plan pro line byadda mu kibinja kya wansi nudda ku side yenu ye chetume ne simanyi lwachi nakuzino tubacha kuluza ako nyo ma midfielders obaba utanyi Tony Mawege bazemune bamuyita Tony Mawege abadama za Kabanga okuva lutwa kuba Afcon wa 2017 kubyada ku qualify paka ku final tournament abatadanga mu kuyitibwa abamune batuka noku bite byanti abo lyao yanyuka anti obachichi ne mvubuka abaddewo nakwezadi yakega ta ku Police FC kale no bazemune bamuyita era mogeza kwao nanganti abasose kubya muna akafubo ne coach John McKinstry kirabika aine bintu bya mwagaza biwerako Tony Mawege ono kale no bazimu ne bamuita wakati awo Saidi Cheyune omutindo gugubadde mulungi nyo lockdown nga tenda bakujja ne mu timu yaitiddwa gendene Dubai mugundi mu kampo yabadde kale no nayibazemu ne bamuita kuoteka Shafik Kajimu era gwazanya ne mu timu ya URA Karimu Watambara wa Vipers kuoteka ne David Owori wa Sports Club Vira ne Brighton Khan yavamu pro line yega takutimia KCCA kati yao Abraham Ndugwa sikulaba chivuchiva kuchi ebyo yino kubyebuza nofuna answers bwogenda mu maso wano Ibrahim Rit bamujeyo mu timu ya Vipers bamuyise kuteka Milton Kalisa na yewa Vipers Steven Mukwara on yali top scorer season iliyo wedde ne goal 13 ngazanyira Maroons byadda mu kibinja kya wansi na gamba naffe kankwate mu byanguwa kakati ne bazimu ne bamujita kuteka ne Brian Ahebwa mulenzo yake gata ku timu ya KCC ngava oluda lweri mu timu ya Mbarara City bweba tyo abavubuka bano webaitidwa bali ama 12 abasoko kuyitibwa abakubira ebweru wa Uganda abobona babategeza akoko ababadde bagoberera abakamanyi na yenga abana bawaka bagala ko batano bokka oba mukaga okubongera ko bali ama 12 kubanga bagala squad ya abantu 12 mbatano nga eno coach mwajjo okwerobozanga okusinzira ku mbeera oluusi omu ayinza kuba mutindo si mulungi era ajja kubanga ajja mwabo oluusi omu ayinza kuba lemeseddwa oba buvune nga bwetulaba Abdul Mara ndoza mweno squad yandi badde mwali naye obuvune yakaddamu okudduka mwawo kale coach nasalawo nti kubanga yesiganyo coach era yakyogera yesiganyo abazanyi bana abazanyire bweru wa Uganda na dara mu Europe abesiganyo netu kimanyi tino Bevis Mugabi yalwalirayo tajja kubera mu mupira guno Timothy Dennis Awani azanyira mu timu ya Ashdod wali mu Israel juzi mu camp yali mu Dubai ti yagenda olwensonga zitalizimu neka kakati uyo mwali abavubuka mu Europe Uganda irandoza bakochi baffe bayino kolo muli munene tuyina abazanyi
abazanyira mu buwangwa obwo mupiro bwenjawulo kumpi buwangwa nga bwa mirundi 30 akati obango bayina mwe naku nga biri zokka okusobola okuba kamulamu ekicho kyoyagala mujeyo na identity Uganda kweyina okusambira olaba nga wabira okusomoza kwa maanyi naye jukira nti abavubuka bana bajitidwa abazanyira waka bajja kwagala mbatano bokka kino no nzisa kyagadde tibandi kirangiridde kubanga kijja kumalamu abalala amaanyi kubaba obanga bana ba Uganda oyisa olukalalu nolwonna no gaunti yagalamu batano kitegeeza abazanyi abamba yinza n'okupondoka agandi owaye ndabika siina chance gwe baleke oyise bali abiri na bano oyisa abiri baleke obo bateredo ka mini tournament be kubediba asinga okulaga tachi yako lachi yasomwa kubanga abazanyi bano nabo bayitidwa tukuli mubi bono mpira bagumanyi ekikulu kiri ku performance agenda kulaga chi oba omwagala muchi so awe tuli neeranga squad yenu ere ya wakandoze ja kuyimirira ko nyo abazanya abana ayitibwa kuzanya mu pakeza cyane pakeza cyane final tournament ejja kubera mu January nga 16 kitegeze bulenda kunga kinana okuva kakati bana abazze mu setup yenu erandoze bibajjo kusinga kuluwoze bwako kujja ko nga wanabawo abatadde we mbere endala na dala singa lige nebe tandise nga 19 omwezi ogujja nga fabu yalangirira niwe banga lige tandika 19 omwezi ogujja lera abiri muki abiri musanvu October tuandibadi tuina fixture. Madamu Aisha Nalule obecha achivazamu cha usimanyine chitongoleche. Na inga yembele yo, eriwo, abavubu kawe batu wabaitidua, mauli le marunji, agatone odu, atone maweje, obuli ya wabali mamu, baruwa zanti obwa, ichintu ya chita, ichintu wachua chirimu, mauli le marunji dala. Na badala wabaitidua, tucha ina goro biri, mutona mentieno, mumipiri biri jituwa kazanya, goro ya Fadi Bayo, ne goro ya Emma Okwi, chitegeza antino, okuteba kucha atusomo zanyo, nekubazanyi bafabazanyi weru wa Uganda, chizibu nyo kusangayo, avuganyiza kungate ya zabu, muligmo ya genda. Ekuko nakona kuba kusomoza, neka tulozenti no coach John McKinstry, nebane, bana asobola okuno gele dagala, South Sudan tujukube diba, erime kutuo gizabu ama, kati ate tuzeko obabu kina faso ya Java, Malawi inga tugende wawe, tupakuba akaliba tudeyo mu tournament ya hiri. Kupa tuwalaba, tournament ya yakagwa, ngeri jia tunda mwa wazanyi wa fena, dalo kusingira dele mu Maghreb region yao, mawanga Algeria, Tunisia, na wana mu Misiri. Gawira mauli ya marunji, guli mudala munene, sio nebe tunude. Chironji nyaba vubuka, nebachika mu tournament ya hiyo, umurundi. Ogo kusatu kudiringana, Uganda jia kuongira, okwera angirira, atera, chija kuwera na chironji, eri abazanyi okufuna kumirimu, weru wa Uganda. Jiba sukulu kuja kasenti, akauli kikanga kanoga, akainzo bayamba bonga abantu, hati bakaza no kaza, kuwanga, baina abantu baabwe, aba bibala bilira. Kale katukome wano, mwebali nyomu mwebali dedala, ogobira bienkoze olwalero, lero tukoze ne Sandra na Mugeru, anai, Sandra na Mugeru wa, aya basi kale mbagaliza obulamu obulunyi zero mas David Sabasajja.